Mukama waffe yebazibwe olw'ekisaakye sobodde okubanga tujja n'olwaleero okuyiga ekigambo kye. Nebaza Mukama tusobozesezza okubaawonako olwaleero, era omulundi oguwedde nzijukira twalina we twakoma mu kuyiga kwaffe Tuesday. Mambi bangi abasaaliwa pulogulaamu eyo twafunamu okutataganyizibwa mu mpeereza naye. Nebaza Mukama nti olwaleero ate weetuli, tusuubira ne ku Tuesday tujja kubeerawo olw'okumalayo ebyokuyiga byaffe nga bya birina okutambula. Olunaku olwaleero nja kuba nga tutandika n'okusaba, oluvannyuma tujja kuba nga tweyongerayo n'okuyiga kwaffe okw'olwaleero. Katuweeyo okusaba. Katonda ffe tukwebaza kubanga otukuumye lwa kisa kyo. Twebaza olw'obugabirizi bwo, amagezi agava gy'oli ne byonna by'otuwa, endwadde z'otujjanjabye ne byonna ebituweereddwa obulamu bwaffe olw'ekisa kyo n'okusaasirako. Tugenda kuyiga tusoma oli watulungamya era tuyigirize ku bwa Yesu Kristo Omulokozi waffe. Amiina. Mukwano gwange ala pulogulaamu eno, tugenda kuba tutandika okuyiga kwaffe nga bulijjo. Oba osome mu kitabo kya Kuyikula essuula 14, tulaba obunnabbi obwo nga Mukama bw'abwe tulagira, tulaba ekifaananyi ky'ensolo ku lutimba awo. Naye tulaba obunnabbi obwa Kuyikula essuula 14, Bayibuli ng'etulaga nti omuntu yenna olunyi olw'omwenda, omuntu yenna bw'asinza ensolo n'ekifaananyi kyayo, oba afuna akanoko k'ensolo ku kyenyi kye oba ku mukono gwe. So tulina ebintu eby'emirundi esatu: ekifaananyi ky'ensolo, ensolo, akanoko k'ensolo. Tuzze tubirabe entakera obunnabbi obwo nga bwogerwako. Daniel Yokaana nga ayogera ku bunnabbi obwo. Mpozi Mukama yatuwa ekisa, tulaba mu lwakuba mwa 1844, Mukama Adamu n'asitula omusana gwe buli nga bwe gulina okubeera. Mu bunnabbi in fact mu bunnabbi bwonna bwonna nga bwe tuzze tubulaba mu Bayibuli, Daniel n'ebitabo ebirala byonna, Mukama azze ateekawo obubaka bwe nga alabula ebigenda okubaawera ebijja mu maaso. Mu kisaa kino tulina omukisa munene nnyo nti Mukama bunnabbi bwonna obwayogerwako tuzze tubulaba era nga buzze butuukirira. Naye ekirigenda maaso mu kisaa kyaffe kino eno y'ensonga eyitibwa eya sandero, oba etteeka lya sande okusinza ku sande ensi yonna okubanga esinza ku lunaku olusooka mu wiiki. Ebintu ebyo tuzze tubagamba naye abantu abasinga bazze balowooza nti tuli mu byakulimba ndowooza zaffe. Naye ebyo n'ebigenda maaso tubirabanga bituukira. Osomye kisaa ekiyitibwa, nasooka nsome wano nga tunakudda ku lutimbe lwaffe mu kitabo ekitibwa Counsels for the Church, Christian Services, sorry, page 163, na katundu akokusatu agamba bwati, agamba, "We have been looking for many years for Sunday law to be enacted in our land." President aliko America, mukyalo NGYT yaleyogera ku Sunday law kubanga eyisibwa ng'etteeka mu America. Nga myaka mingi tuzze tusoma obunnabbi bwa sandero nga tulaba eneetebwa olw'okubanga erangirirwa nge universal law okubanga liyisibwa. Tujukire mwaka guno gwasooka, sandero yasooka neyisibwa mu mwaka gwa 2021, tujukira 5:18 z'ekibagamya entakera abataniko tirimbula abakristaayo, papa yeetonda. Tujukira ebintu ebyo sijja kubiddamu kuba tuzze tubyogerako ebbanga ddene. So buli muntu akuuma sande, buli muntu alwa respect sande, oba oli kugonaizinga the power of the beast, amanyi g'ensolo oba obuyinza bw'ensolo. That beast is the purpose of Revelation chapter 13. Ng'osoma ensolo eyava mu mazzi yalina emitwe musanvu, ogumu ku mutwe gwagyo ne ku mitwe gwayo ne gufuna ekiwundu ekyokufa. Amakulu oba papa, tujuga papa yafiira mu kkomera, Napoleon gwe yasiba, obunnabbi ne butuukirirawo. Ekiwundu ekyokufa ne kimala kiwona, oba papa mumala ne buddawo 1921, 2009 sorry, ne buddamu ne buggolokoka buto ne bubeerawo. So ekiwundu ekyokufa ne kiwona. Tulabanga enkola tuzze tugirabanga waliwo ensolo, ekifaananyi ky'ensolo. So akamu n'oko n'akensolo bwa sande, the authority of the devil, obuyinza bwa setaani, kubanga sabiti buyinza bwa Katonda. Era osoma ekiragiro ekyokuna, tulabanga Mukama agamba nti nebasabiriza ngu kubaka wakati wange namwe muleke mmanye nga nze Mukama batukuza. Bantu bamanyi okudaivatinga Bible nti omwoyo mutukuvu ye kabonero. No, the Holy Spirit is not the symbol, the mark of the living God. The Holy Spirit, omwoyo mutukuvu, yakuweesa akabonero, yakutekesaako akabonero. Okusaka akabonero kitegeeza okuteerera, okubeera ng'oli sirudi osiringiddwa, otokyasobola kukyuka okunywerera mu mazima. So omwoyo mutukuvu si ye kabonero, omwoyo mutukuvu yatekesaako akabonero, ye password ekuweesa akabonero. Amakulu omuntu abeera n'omwoyo omutukuvu ayaaya n'okukola empisa za Katonda. Okubanga osiringiddwa onyweredde mu mazima, n'okubanga olina omwoyo wa Katonda ng'omaze okumusaba n'akuweebwa, n'osobola okubanga oyaniriza Mukama by'ayagala obiteeke mu nkola. So
ye step zoino kufollowinga. Na ye, tulawanga mukama yateka o sabiti, nga kawano kakatondo mulamu, akawano kenga katondo mulamu, akala gobo yinza wenti ye ya kutonda, ya kuteka munsi, ya ku, guru nesige matualige, chibisanga mo sabiti, chila gile chokuna. Then, wapapa, authority yabwe, yes, kuteka o standi, jibuwa ina authority, standi kwa ya gali, kusinza wa muguru na gobe wayo. Then, unako soka muwiki, na restutinga, okubanga lupo zinga unako usemba yu muwiki. Ye first day, mukama nga kwesa 7th day. So, ziri, nakuzunu tula bechi soka na echi semba yu. Mukama tukama kumule kulusemba yu, abantu mwuna kulusoka. Neche alichi bakuwa senso njini nga bachiswaza. Umudu okubanga umula kuna kulusoka tana kukola. Nibada yuko kuhita Sunday, the 7th day of the week. Nienga, tuze tujiga naba na ujiaba zeba soma. Sunday is the first day of the week. Sabbath, the 7th day is the Sabbath of the living God. The 7th day of the week. So, siriwe uwa mukaga. Madomba maino ku mistake ninga na bad event be nyinyi nyinyi bagamba sabiti nyinyi ajito lu mukaga si lu mukaga lu amusanvu so bwachityo Sunday tuze tujinjire myaka minjo kubange erangirirwa eranga kumanyi Sunday kasende malo kulangirwa ya kubanga enkomero ya byone tuse netumanyika ati kisa kye tulimu Sunday esembe do kubange erangirirwa kisa kwetu gendo okulaba kusoka atende bedu gendo kudamu okulaba maso eyo nyakubya njigize ebintu ya mirundi ebiri Babuloni ne Sunday so bwachityo Ejifana nchi ensolo, bensolo, Babylon the Great, the Catholic Church, and the small Babylons, ebibina bionene bilala ebikopi nkola za mama wa aboli, abalala simama nga SD of General Conference, aba General Conference of SDA, akachika ako, akali kuntiko, ako, si mwana wekeleze, ne sister kubanga, ekibira kino mugolo kako kwacho te chaba muwekeleze anti mweche yubula te kibadde na characters za bukatuliki na yero we kukope enkola za bukatuliki nokwa galo kole mikago nacho balete do kulabanga ekibira kino chiingira mikage jo kubanga chinyinyiza katonda that is apostasy so sabbath tebajja gino walinga totally completely but it will be lightly regarded ngomwe buno biwa nyonyola it will be lightly regarded not entirely discarded but lightly regarded Nge nkuma yayo ngeje bajihandle ngo jitwala mu kulaka kati sabiti abantu basaba misa isabe yo kumacha demo ya wakati paka na yo regulo so yeyo directly regarding the sabbath timomazo kusaba mudeka feze ndaleje abaze kabadde yokola ki kudda mu byabwe ato mtu kasama lokungana na igako wadda walabala banga ebiwedde so enkola ya fenempisa ya fulaba abantu bade balina obuzibwo okudda mu regulo kuyiga nechi necha misa abantu kugamba kutefula bantu bachibogwe naye enkola si yaka no kama yagala sawa zo nabiri munyanga tu olunaku lulwe night and day so embere fana ko wete antu okulanga tu bayigino walinga sabbath oji kumanga mukama bwa yagala ekyo kibi era musango masu ga katonda tukalagana ku timbe nenga tulakugenda ko tumale tulaba ndi sandalo tujini de meka minjo kwange eri ebera enacted mjawaiti wanunga yogera ku kutondegeza kwa sandalo mu America tulaba 1888 tulaba nayo byayogerwako mu Review and Herald tuze tulaba ng'enkola ya Sunday nezze eyogerwako mu kuwola kw'ebyomwoyo bagenda kuddamu enkola eyibagi si tule kwa Sunday agala okubala ng'asinzibwa nagenda maaso n'agamba and how that the movement is right sorry and now the movement is right upon us omugendo gwa Sunday ogutuliko mujjukira nabagamba ko mu 1888 Bureya biru ya lete wa mu parliament okola ngeteese bwako. Na ye, oluku wange kanisa le mazo gana message mu 1888. Ngeganyo waka wa katonda kutuki voru kukiza. Message ya vamu gulu mkama jajuweleza. Nibaji rejectinga. Mkama hichisele chune chita. Na imiliza ya sandero. Bureya biru nedamu nejamu 1891 wao. Nedamu nerete bwa. Nehila mkama. Nebate kwa na Sandelo Alliance Lord's Day Alliance sorry nebaji instituting nga bimazo kugobuta kebya okuyisa biru eyo ne 1888 Sandelo yali mazo nga chengedde naye kanisa mukama najuwe kisalo kuba yali reject the message obaka nayongeza yo time chovala petere choku bible ngandi mukama talisho cha subiza nga bale balozo okulwa naye agumikiriza nga tagala mtu inene no kubula nebo naba tuke kuenenya so mukama agumikiriza okulwayo kwe munsinga tanawa kudda